Vista Mando ya of course twavuddeyo twabadde bulenga wano wammanga ku jogizi twaba ku BBC ko tebali kiddira kali tugenda kyengera kunyanyagiza era nga 10 May naye ku jogizi ogwo gwa kubiri oluza gwa kubiri gwoka twali twesonyiwawo nabo esonyi twali twavaawo lwaki suno oyo yategekawo twali kubawo ne tuwaanaamirizaawo kati nga titulina nnyo bwetaavu bwakuddawo ebyabaddewo buli omu ayogera bibye waliwo abagamba ekizimbe kyaguddemu ne kitta abantu waliwo abagamba tekyasse muntu n'omu ekituufu kyagudde singa temunnabiraba mu mawulire singa nammwe temunnabikuba wano tewaliwo nnyo kyabaddewo just waliwo omuti ogwabadde mundaawo kati abaana baagusisa amatabi ne guvaayo gubako amatabi ebikoola nibaako ebyabisse naye ne babajjayo nga bali okke ababitambuza nga bagamba mulimu obuzibu obwafuniddemu abantu bafuniddemu obuzibu mbumwe ne mugenda bugenzi mu maaso ne musaba ttula ndongo andi buli wabeera okugenda mu maaso buli wabeera enkulaakulana abantu boogererawo ebigambo eso kati ebyo batoyinza byewala era boobiraba ng'ebyo ogenda bugenzi mu maaso nakyo oba okola ekyo gaago osobola okubeera nello okutugga llo ey'okukuba disiki yene mu maaso nga wali abantu bali mu kufa kaniyu tekisoboka kati ekyo kiboozi just kyatambuziddwa kakundi k'abantu then ne social media kati yafuna ba reporters buli omu mu ango ye nga bwabeera akyagadde bwa reportinga naye nga n'abo obuyinza gye bali singa era waliwo ekyakoleddwa nothing really happened ebabagako wali eri wakola show era nga mulimu empaka za badije nokubako omwana awangula nga awangula laptop yaddawa gibali actually ndoze negenda kuba enondo zigenda kuba episode ya kusatu edition ya kusatu nga bawangula ebintu ebyo abaana abo tubawa ebintu ebyo nga tugezako okuba kickstarting okuba nabo kubatandikira obulamu mu mbeera eno y'obwa DJ cause emirimu gino egy'obwa DJ giri fane nti gwe gumu ku mirimu egizalayibwa egitalabwanga gya nsonga naye ng'ebintu byagye bikozesebwa equipment wa bbeeyi engeri gye tulina emikago bannamikago bannaffe eyo bamakampuni gye gali mangi abalala tubajjako zi controllers ez'amayinji agwe abalala ne tubajjako zi laptop ne tuziwa abaana abo kozi kya bbeeyi abaana abo gye bali bangi they are struggling nga talent wise they are okay naye nga tebalina equipment kati for us what we do nga tugenda tubasakira nga tubaleetera nga tubibawa obusozi challenges kusomozebwa bwosanze naddala mu binyanyanyanya bingi biba bingi nnyo bagamba mutemulina competition ni muli babiri ate true kati nno munnanga ate kati ffe ebizibu ebitusomooza byogamba tuli babiri tuyinza okuba tuli babiri fine nga bw'okiraba naye era jjukira nti ennyanja mwe tuli mu cooperatingira mwe tuli mu kuwugira yo tetugiriimu ffekka kati ogenda okumaliriza ng'oluusi promote yaligenza apangisa omuyimbi ABCD nga budget agisaze anti ayagala n'embazira Tony Misuna Ben nabo abakole ki abatwale kijjirako a lot of challenges a lot of competition a lot of hatred and all that